He's smart. I've been set free. Look this way. Look here. Okay. Thank you.
God lives in them. The Lord be with you. Amen. Let us pray. God our Father, you have taught us through your Son that love is the fulfilling of the law. Grant these your servants, Frederick and Sarah, that loving one another, they may continue your love until their lives end. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. We have come together in the presence of God to witness the celebration and the blessing of the marriage of Frederick and Sarah. We are here to ask God's blessing on them and to share in their joy. Our Lord Jesus Christ was himself a guest at a wedding in Cana of Galilee, and I believe the scriptures teach us that marriage is a gift of God in creation. Iranian Christian prince was, do you promise to love him, comfort him, honor and protect him, forsaking all others? Be faithful to him as long as you both shall live. Thank you. So I want you to affirm the commitment you made and the commitment you are making, that you affirm that you will walk with that commitment. Frederick, go ahead. I affirm my commitment to you, sir, in the presence of God, that you are my wife, for better, for worse, for richer, and for poorer, in sickness and health, to love and to cherish, until death do us apart. According to God's holy law, and this is my solemn vow. Amen.
want to take pictures within the recording. Living together in faith and love, may you receive the blessing of eternal life. Amen. Amen. Lord, we rejoice because you bring people together. When you bring people together, you stay with them, you keep with them. Your children, Frederick and Sarah, come to seek the blessing for their marriage. Lord, you've taught us.
Put on a smile on the wedding. Don't look at the time. Yes. I'm going to move a bit. Now let us say, our boy Afe, that will say, Mutipotino, Avatarake, accessories. Pull out, slowly.
Ladies and gentlemen, it's such a beautiful day.
DJ Fenanga tu yimirite agenda kutuwa anthem zizafe. DJ tu anthem. Speaking English. Yes, we have to do this in English. London. Five. London. Four. London. Three. London. Two. London. One. Hey, you got one now. This is it. Come on. Mr. Frederick, before you enter your house, before you enter your house, now, Simon, come here, we are speaking English. I forgot. London. Okay. And this is the first meal you're going to be serving. He's just come back from work. Probably is a little bit exhausted. Exactly. Welcome him in the house. So, Mr. Frederick. Doctor. Open. Can't open it. He's knocking the same minute. That is beautiful. Then pressure him in the house. But my name is Karina. Yes. Look at the laugh. Slowly. I should marry someone one day. Hey, don't rush. La Mucharo Mugande, Yamuri, we are not for every day. Can I get Simon? So, what was the public first wait? Slowly. Wow. So the maids are here. Hey, now you should also bring your daddy wants to bring. Okay, let's do this. Okay, yes, sir. This is beautiful. Darling, just okay. This is beautiful. Some more salad? You need salad? I found a girl. You okay? Okay. Beautiful. Okay. Wow. I never knew you were Mr. Kawanguzi. Waiting for me.
You need more. What are you? This is beautiful. Thank you so much. Okay. All right. Okay, now we can now get up. So, please, Mr. Fred. Okay. All right. So, can I get two plates of cakes? One on best man handle it, and one the matron. Tugenda gabula bazadde kutebe okuli abazadde abatusikiride saidi zeno za mwami Kawamzi Frederick. Exactly. Yes. Let's just stand for parents. We are going together with Mr. Frederick. We are going this side. That is all I'm taking. Batuma it's one in his head. Okay.
So now to get him while we pull on pull. Oh,
Ah, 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 ah
Nga anko ne anti bakole enteekateeka eno naye twebaza Katonda nti olunaku lutuukiridde ate ne lubanga luweesa Katonda ekitiibwa. Ekisinga obukulu twebaza Katonda olwa kino kye tulaba era kyakoledde bazadde baffe okutuuka ku lunaku olw'amakulu nga luno. Sigenda kwogera bingi wabula ngenda kwebaza bwebaza abantu mwenna abazze ku mukolo guno kubanga oluusi abantu bategeka naye abantu ne batajja. Mwebale kujja ne mututeeka ku bunkenke
na yendo uza komiti egezeza yo polampo abana mutali bandi muvenyo mwena balabe mutuzo lujja aha olima mutubali tegera dije bachusi zimpula pula aya So my girlfriend says she wants me back home sure. I too, what will I do? So me tell her say my car broke down that I too, yeah, I will be home so soon. Okay, okay. Thank you DJ. Okay DJ, DJ, DJ. Katimwe kolema association ni mufune chairman. Dad has taken good care of you and mommy. Yeah. Ah, wave first wave to them like this. Alright, alright. Ana bazungu ba. Yeah. Yeah. Yo. London. I will take it. Yeah. Come on, favors. I mean. To favors and you, to favor is a dollar. Wanga. Simani wa kutani kila simani wa nienda koma na eche nizo kwa gira is nti abazade wa fibatu wa gade Batulaze a very wonderful, wonderful example. They are parents. Abalalaba shaliyo, abalalaba na abazada wa bazala maangunga tabana wa gena mikola, abana tulibanji. Nyo, abalalaba shaliyo, yunayenga peba za katonda, atutusiza kukula lino. We thank God so much because of everyone that is here. Mwanamwe no mkolo mguweseze chitibwa. Binji nyo. Daddy, mami, tuwebaliza dala. Mwebale. Kusiga nsigo yo kwa gala. We love you so much. Thank you so much for setting the best example. Vanange. Tuwa gala uko ongeda dalila uko webaza. Bazade bafe. Okuve kalungu. Mwebale nyoba nango. Kweso mkolo kuna chitiwa. Bazade bafe. Okuva izango vina mtumba. Kajambe yo. Vana kwa ize yo. Hey. Kutumule. Nichio. Yeah, tuina wo never in-laws banange okuveka bali. Na twabashemerura banange twachira. Twabareba. Yeah, nabarabo naye mikwano, thank you so much for blessing this function with your presence. Banange tusime nyo band DJ mwena. Banange sima ina kuma tubazane katonda kulembera yo buddegezeza ka okuleta we embera. Naye fe tuli balokole banange akitegeda chikubirengala. Thank you. Nina kuwa kone omu from the ladies. Kusanse nyo balaba bagenyi baffe kwa dadi ne mami. Kupasanyo kide nyo. Tuagaliza haba gole fenga haba na tuagaliza kufumbo bulu unji. Mami tukwaniliza mbula mbwa fe. Wewale nyo kutuagala. Abantu kwasizza ako guno omukolo bannange mwebale nnyo Katonda we mujje wonna abaddizeewo era katubaagaliza olugendo olulungi nga muddayo okay toyanze are you done oh you're so organized London parubona wazungu London Okay. Another banga, baby, calm down. Calm down. Yo, this your body, put him out for lockdown. Okay, DJ, real quick. Jagala Twani is Zekat. Friends, from what? From the. I love you. Can we still go down? That's how we move. Okay, DJ. Toyanze again.
tuyanza nyo basebo ne banyabo mujja tusonyi wakalobozi katono tuno kubanga tuyina ensonyi bempindi tuba bansonyi abagole baffe tubaniriza nyo banange mulabika bulungi abagole mbakubireko mu ngalo bannange muko tukulamusizaako nnyo mukama wange obomozi bakuta kansala kiza rogers gobi kibere kyantu okuva eruzira pali kitu nga nkiikiridde ekita ky'empindi famiry eya gobi era nga bano bonna bendi nabo tuli mu famiry eyo eya gobi taata kosiko antumye okujja okwongera okubeebaza n'okutuusa obubaka olwakadde tetugenda sobola kuvaayo ffenna naye nga bangi nnyo gye bali eyo bahonarebo mwebali bakoddomi gye bali ate nga basajja bavumu nnyo era babatumidde nnyo babaagala nnyo naye kyetuyinza okwogera briefly ku mugole waffe nze kyeyanjigiriza maama mwanjinaza ate senga nkwagala nnyo senga oyo nze yankuza okuva ku myaka etaano naye bonna bankuza naate naye senga oyo nina olunaku olumu lwe nalininaka paani kakabalagala ng'ekituufu ayagala muweeko amenyeko naye atayagala njigo gabagwako n'abalala kapaani ako yakakweka okumala edakiika eziwera ddala ekkumi nze no nenyiiga naye oluvannyuma bwe yakajjaayo yanjulizaako naŋŋamba bw'obanga n'ekintu kyonna eky'omugaso teweeyagalizanga gwe wennyini osookanga n'ofa ku balala singa wankola bulungi era abantu b'eruzira kyebava bampita kibeere kubanga amatagemba sasse mu maama watukola bulungi nyo n'oyamba ekyalo kiramba muko taata tukwebaza ekituufu ky'otutte eyombooko ate waffe tukaduwa ekizibu kyokka ky'ofunye tufaaffe tuwangalanga nfudu taata omaze wabula abasinga obungi aboogezi tebatera kwogera bibi bifa waabwe waliwo yali aze maasiraga nti waffe tuli basezi naye nze mmwe kambayambe babaaba bannange mbenda yino ffe waffe ekizibu kyetulina mulibenda okiwulira ewaffe we twagala tetukyawa muko omukyalo yagenda kwagala tagenda kukyawa era kyo ekizibu kyetulina eri ffe ffenna betwayagala tetwabakyawa naye olw'okukuuma obudde nensimba wakabonero nali ku ssaawa nempitawo nenkuba nambuleera njagala kulwa bannange bano tukkirize nti essanyu lyaffe letulina anti olaba busima ero bibebifeesi munnange bwetutyo busimayenga katono naye kabeera mumutima eri mundaga gye kava muko tukwebaziza nnyo webali nnyo omukolo gw'otukoledde otukoze bulungi nze bwe ndidde ŋŋanye n'okozesa tufipiiki ate ompa ate nyongere nfulumye njagala kubeera n'ebyo by'ompadde okumala emyezi ebiri taata taata webale nnyo webalire ddala wabula taata bosco ne mulangwa ne senga bansabye nti owemaliriza nga byonna biwedde namu otugiriremu obuntu buli nga tufuluma taata twetukulindiridde ssebo tufuufuusa esereebu waffe bannange tweyanza tweyanzeege omukama katonda abatukolere bulungi okuva saidi ya Frederick ebigambo byonabala batusuddeyo mpolampola oluvanyuma nja kubategeeza oba will be coming next. Okay. Hello? Yeah. Hello? Yeah. Abagenyi baife olwaleero abakulu eino olwaleero
Frederick and Sarah. Congratulations. Madam Bakuna Kumo, hello. Abaisaika, Abakeni by Femina Mena Abai Yokuba of Mokolo by Mutavani wife, the Mora wife, Tubani Zaino, Mwebale, Tubani Zaino, thank you so much. Fred and Sarah, congratulations in Gamutumie. Fred, Webale Kutabala. Fred, you are Kutabala? Watabaire era walondere we balokulondo kusotyo omwana muwene anonga asemba asambe kauni nengo bantu awoniye wawo ntyo mutane wange egamba era yatwaira masuti magireka yombu takali sara nakietiba kati ni sara kawanguzi eri anakietiba nali mutwaire Nendo kuba kakasa ndi omukyalo lwe mumpaye ya kumwenda n'omutima gwange gonagona era namazira okugula engalabe yeleta engalabe libana nizanga ekifo ky'okumukuba oluyi ndakubanga engalabe yange Ewe mwugulila mwengala venge liku mkwe wa mwami kawanguzi nga mwana ntisala aniziza Hai katili yekwe nkubia Mwanze kumengala venge Nendo kutusokwe wazakwa ange edi organizing committee Ngabwe mwugulile tituli bakuno Kwa Bweru Kwa Bungereza Hai uwa mkwano jangabwe no ba nambye no ba babu nancho mkoro kuno okukirizibwanga bwekusaanira okuba n'olwensonga eyo nenda okwebaza organizing committee natusa n'okwebaza eri bazaire bange abavire eizira ngobi namutumba district ndimwebale kunkuza nakunaza kyogero ninfuuka omwana omumyufu Kuwanze nali ntambula byange najja okuwulira nga wali ali ku nsi y'enyuma. Njokulinga enyuma nti ngeri yokabira ekiwala ekimyufu. Nanakyankola mulenzi iwe ng'oli mulungi awe n'omuwala ye ng'oli mulungi awe twatandikira. Ebyayira ku n'ebi n'ebiri wano olwaleero ono. Ya tusokwebaza eri bantu mwena mwena abavuireyo mvire mwena mwena yona yona. Nenda okusaba Katonda abatambuze bulungi nga mwirayo mutuuke bulungi ba MC ba cameraman na David Bukede olwedde twafunire ebifaananyi naddala eby'oku Bukede mpulire n'olupapula lwa Bukede ng'olwedde nefa babaire ku front page ekyo kintu kikuwino abasobola okugula olupapula olwo mwenda kutubona nga tunnerayo nga taa mwami kawanguze Frederick yakubye muwala we werusana embaga n'ebyenda nebimwetokota none ensonga eyo mbebaziza ino mwena mwena era bwemunaaba mwirayo mutambule bulungi katonda abatembese mutuuke bwera neyanziza ino ssebo Okay, tuyanze gi mami kawanguzi. Mami ndoza katubuze ko. Kama ye bazibwa ba Uganda. Mutsanyise nyo kubala ba wa mama ko waliro. Tuyanze zanyo byonna bonna bo muja vute. Ne byo muja ko sizo kumenya chinene bandi tuyanze nyo tuyanze ke. Kama atuwe yo mutsa. Nebaza mukama olw'olunaku luno lwatuusizza kuba n'abantu abalungi ababiri ne lubeera olunaku olw'ekitiibwa era ekitiibwa kimugire Yesu kubanga nga bwe yasuubiza atuukiriza kye yatandika akimaliriza
ate ajja kubalaba paka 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 mukama bawomukisa tweyanze aha best man ekatu muziku ngisija kwogera bingi kwange nsinga mugegede naye tunasanyukumana naye kujja okukweta kutuma kuma abagole bano mbagalizo omukwano mungi mbagala nnyo naye wale kunkyuza okulaba best man omusoma n'abakame bannaaye music tubasanyukumana otupengire miziku mulungi mc banamwe bale nnyo nebagetala mutambule bulungi namuteeka mukama bakunda tuyanzege then nja kusaba batu DJ, closing. We are teaching that.